mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle. Amanya nze sega wa mulishide. Mbagala nyo na jemusinzi lukubanga mugo berida. Ita ku 0 musambu 0 emu, chenda mokaga, kaga munana, atana mubili. Kujanjabu wabrade wa ausaz, kusala mugejo, pressure sukari, na haba mingamanyi matono kusaidiye. Nwa wabwelewe guanga lija kubera anga likutukira kwa dalablo unji. Katika wakati, orunako rejo, tuafunya maulili, agatali gasisanyu. Oluvanyuma lw'okuviibwako omwami Mande, onono nunga muganda wa Edilisa Musuza, oba Edi Kenzo. Iranga mori agavayo galaganti, agena kubera anga aziki wawo, kulimbo, enkowe. Bambi, baneno, baso wolo kubanga bazula muganda wa omulala, omuwala, ene bawele dala aboluganda basatu. Kati ono, asobodde okubanga musajja watu amuva ku maaso. Dibu dene nyo, kuba Kenzo, taina mama, talina tata, bona bona bagenda eryo omutonzi. Terino omu ya sobodde mujja ku interview, olw'ensonga nga anti embeera gye yabadde alimu, yabadde mbi bambi nga tabitegeera. Kubajjukira ono angena kuza omwezi 12 omwezi bwe tugenda okuyingira ogwo 11 mwabadde ategese Edi Kenzo festival. Bambi osanga yali yagadde nnyo muganda w'ono Mande okubanga wali naye Katonda tasobodde kumusobozesa kutuukayo. Era ng'ekyaviiriddeko okufa kwe nalabya ku DJ Jacobo ng'agamba nti yakubiddwa banne we yabadde alina ebbaaliimu mwagenze. Ne bamukuba ekyamuleetedde obuzibu ku mutwe n'ava mu bulamu bw'ensi. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Bannange simanyi lwaki embeera kati mu bintu by'okufa abantu buli muntu akitwala bubwe, buli muntu endowooza ye eba ya njawulo ku y'omulala. Kubamba dde manyi nti omuntu bw'afa tuba tuyina kumuwa ekitiibwa n'aziikibwa mirembe buli kimu n'ekisobola okubanga kidda mu nteeko. Abasigalawo ne basobola okubanga bakola. Naye omukyala Rema Namakula sandi yagadde nnyo muyingiza mu zino nsonga ne waliwo ekintu kye nalabye ekitali kituufu abantu kye baakoze. Yageze maso n'okubanga postinga n'agamba nti rest well muzeeyi Mande bambi, Mungu akusonyiwe byonna. Omwami oyo mu njogere nnyangu Rema weyali ng'akyali ne Edi Kenzo yali mulamu we. Ne batuuka ekiseera ne baawukana. Ne batuuka ekiseera ne baawukana. Kenzo ayina omwana mu Rema Namakula Amal Musuza. Naye omuntu n'avaayo kungubagira omuntu ate abantu ne bagenda maaso n'okubanga bamwatakinga. Bangeze maaso n'okubanga bamuweereza ebigambo ebisongovu. Kino na kino na kiri. Kati olw'okuba yagambye nti rest well muzeeyi Mande bambi. Kati oli nawuliranga kimuluma era ye n'alabanga ekimukutteko atali wa famire ya Kenzo. Nawuliranga kimukutteko era n'ataniko commentinga ng'alaga ayomba nga ye mulugunya. Nga be mulugunya kuki? Nga bagamba nti ono yayoleseza obusiufu bw'empisa olw'okuba teyagambye nti rest in peace mulamu oba rest in peace tata Amal Musuza omuto. Kati oli ne kimutabangula obwongo n'agamba lwaki wataddewo muzeeyi mu kifo kya mulamu. Bannange buli muntu waddembe okukola kyayagala mu budde obutuufu mu mbeera entuufu. Omuntu bw'abanga yasobodde okubanga kyekyo kya postinga ku Facebook page ye awaba na musango ki? Yakoze ekyeki kyamu. Singa yavuddeyo n'ata postinga kale awo nsobola okugamba waayi osanga teyanyoleddwamu na bano. Ate ne watapostinga osobola okubeerawo ensonga kubeerawo tunulira Facebook page ye
abadde yakoma okupostinga mu September. Kitegeeza guno omwezi abadde tannaddamu kupostinga kintu kyonna kirala. Naye abantu bagenze maaso n'okubanga bamulumbagana mu comment section ne boogera ebisongovu. Naye nga ekisinga obukulu ekibaluma lwakuba teyamuyise mulamu. Lwaki teyamuyise mulamu? Yandiyise mulamu. Era bo ne bagezaako okulaga nti baagala muteekamu discipline nti mu Buganda mu nkola ey'obuwangwa omuntu ne w'obanga wamwagalako oba n'omufumbirwako ne we mubanga temwasobola okuwangala bbanga ddene era asigalanga aba taata w'omwana wo. Kati taata w'omwana wo baganda be mbu basigala balamu bo. Maama we asigala nazaalawo. Kiregeza kyonna kyonna ekituuka ku saidi eno endala era kiba kirina okukwatirako wamu. Kati nange ne mbuuza nti omuntu bw'aba ng'atambuza obulamu maybe n'agenda maaso n'atambuza obulamu bwe n'omuntu omulala, osanga abaafunyeeyo bamulamu abalala, osanga abaafunyeeyo bamaama abalala. Newankubadde ne bano basobola okusigalayo mu nkola entuufu, naye nze kye ŋŋamba omuntu w'aba ng'afudde tuwe ekitiibwa ekyo ekiriwo, tufokasinge ku kiriwo omuntu aziikibwe, ekyo nakyo tumanye nti nno kiwedde. Naye abantu ne batandikirawo okuyisa ebigambo, ne batandikirawo okwasanguza ebigambo nti obusiwufu bwa mpisa teyandibadde ng'akola bw'atyo, yandimuyise mulamu, yali muyise bw'atyo. Gw'omanyi lwaki yamuyise bw'atyo? Kubanga ebiseera ebisinga abantu tufumbirwa naye n'osanga balamu bo osobola okubaako n'engeri gy'obayitamu. Nze nsobola okubeera ne mulamu wange nga nnina engeri gye muyitamu gwe gy'otategeera. Kati gw'olaba nga muyita engeri gye muyitamu gwe n'olowooza nti muyisizaamu amaaso, kumbe twava mu b'okubeera mulamu ku mulamu ne tufuuka ab'omukwano. Hey, ng'enkolagana yeye eriwo, we were friends. Kati oli bw'aba muyise muzeeyi, gw'omanyi ekyoba bw'abadde ng'akyali mulamu era ky'abadde amuyita. Nga ye okumuyita ekyo kwegamba ky'amaanyi nnyo okusinga okumuyita mulamu n'ekyo gye kiri. Ekyokubiri, gw'omanyi ekyoba ku ground bwe yagenze maaso n'okubanga abikira abantu abamu yabagambye nti mulamu wange oba yali mulamu wange afudde. Naye just post omuntu gy'apostinze ku social media oli n'agyetikka n'agizimbagatanya n'agamba nedda kino kikyamu, yali badde akikola bw'ati, yali badde akikola na bw'ati. So nsaba bannange ebintu bino eno tubitwalenga era nga mwagambye nti bya buwangwa era bisigalenga bya buwangwa. Omuntu bw'aba afudde tukiwe respect ate tusooke tumalirize enteekateeka zonna than ebintu okwongera obiteekamu asupu. Okiba bulungi nnyo. Wano Lady Grace yafa. Bami nga tenabannaba na muzika naye ng'abantu batandise dda okufulumya amawulire. Kino kiri, kino kiri. Kasimanyi oba embeera eno social media yeyenoonye omulembe oba abantu ab'olubatu be bagenda maaso n'okuba nga boonoona social media. So ekikolwa ekyo tekyabadde kirungi. Omuntu okukkakkana ku gundi y'omuntu n'otandika okuweereza ebigambo n'oweereza kiri ne kiri ne kiri. Nonno abayimbi sometimes babeera tebalina budde bwanukula bantu abo. Naye era oli wasobola okubeerayo ne kimulumirayo kubanga gwe batokyali levo ye tayinza kwanukula. Naye kati ffe bannamawulire tekiŋŋaana kukyogerako. Ne nkyogerako ne kugamba kino tekisaanidde oba kino kisaanidde. Nkimanyi era waliwo n'abalala kati abagenda okumpakanya ku kyenjogedde nga bagamba ssebo ssegawo obanga oli Muganda ng'olaba ekyo kyabuntu, ng'olaba ekyo kyabuntu. Naye tetulina salira muntu musango, ye yaba amanyi n'obulamu bwe. Naawe bw'ogenda maaso n'okubanga ofiirwa omuntu gye wafumbirwa teri n'omu ajja kukuvunaana ku butya bw'onaamuyita. Kati kino just post omuntu n'ajja ajingirako obulamu bw'omuntu. Ekyo ndabira ddala nga mu butuufu si kirungi yadde n'akamu
na akeddagala. Kubanga gutumanyi mbeera oli muntu jamuleseemu. Kubanga oyo muntu abadde wankizo nnyo eri omukyalo oyo dhani gwe avuma oba commentinga. Oli omwana we wabadde nga musikana era abamuyita taata. Kati gwe bwakusisinkana akuyita ani nga tokkirizibwa na kumusemberera wadde omukwatako. Olya bulungi nnyo. So kati ensonga za famire kazibeereza ki? Eza famire. Kimanya bamba ajja gamba kati lwaki wezibeera za famire bade bapostinga n'ebirala. Hey, omuntu aba n'eddembe okupostinga kyaba ayagala. Kale abantu ekyabanyiizizza mbu ono kwe kubanga yafiiriddwako omuntu gw'alina okuyita mulamu we ate ye n'apostinga n'agamba rest in peace muzeeyi mande oba n'agamba rest well muzeeyi mande bambi Mungu akusonyiwe byonna. Kati ababa ne kibapangulula bo babeera baagala oyogere kye baagala obula so si kwogera gwe kikuli ku mutima kubanga muzibu bonna bonna naye ate ba abantu bo oze basobodde okubanga babulabako. Kale embeera bwetyo yabadde sayidi eyo nze segaba mulishiti.